Ne Eh huyo ngono. Era abantu bali bajagala. Era abantu bajagala nnyo. Abantu ne bagenda bavaje bava ne basenga mu buyongo. Ne basenga mu buyongo ngono. Ne basenga mu buyongo ngono. Ne baba bakujju kujju nnyo. Nnyo. Bo bajja balaga nino kuchala kwa fe kwa week age. Kwa week age. Era abantu babaniza by the way. Ne babaniza. Kumbe bo okuchala kwabwe bo mu mitima jawe manyinti. Bali nabe bali nabe bali babaza. Aha. Era no kutusa kati mchalo che buyongo ngono ze nkubuli ya inkulu ya chidomole. Abakulembera Tana bakulaji, tana tandika na mutandisi. Kwa aline tana tandika. Kati wali, jukira, bali ndaba chakula miyaka. Like, bali imoto. Ebu yongono. Tebakula. Ebu yongono. Mbubaba deba teka teka naka lulu. Na ye results zaafuru mye. Nga teka ndaba au. Na natuwa mu na leba kuwa mu mbukulembeze eh kale omwezi nga gumbwe guti eh gumbwe gune bakuwa mu kicho soko kola dalamazi buli atubya kwati oli mukulembeze mulungi ate singa singa ofuluma mu kisenge ngo ofulumye mu kisenge bwoti no sanga omukulembeze wegwanga president okaguda mu seven nga tudawo mu dingo ataina mu 10 nogu taina ya ali watu asidi sebwati akutunulide bwati Ngo funya mishenge bote oli mukusiba mapesa ago je kusimba. No musanga mudiyo lyo ngatunde bote. Te wali wa SFC ya de. Te wali na kulaba ne camera te zili wo. He! Ah, no vai. Nkolira front page. Za mauli. Ayo golai. Mangi nakula bika ku front page. No, jaji. Hadi kuchi okula chi. Zonto. Na president na asanyuka nyonyo. Olugadde kale tukwaniriza ku bizonto extra eyakabye nnungi ennyo bantu bafaolonye tukyaziza omwana w'obulenzi wuno wanene bamuyita Kidomole omukukunavu waba atambula ogamba yes Kidomole tambula gwe kimanyi osolo kubaka basajja sha osomubako sho naye nze gwe muliko ndi mubaka bwe ogenda kwesimbawo nabiwulira ebintu ebyo Point of procedure. I submit, Madam Honorable Speaker. Honorable Speaker, Mgambe. Honorable Kidomole, withdraw it. Withdraw it, Mgambe. I withdraw. I don't want to. I'm going to go to the house. Wali wolu gezi gezi, wali wolu order from above, wali wolu edogo. Teka na. Chidomole na mabantu wa kaka na yewe eroga. Kata wakati wa jisu sizamu. Oma mguni mpala menti na mulimu edogo. Mabantu wa kaka veroga. Edogo mpala menti. Speaker atulawa. Office ya speaker wawa. Iriyo kukwenye. Iriyo kukwenye nini kuchizimbo huko. Aha. Boba general manager. Nova hao. He. Adawa atulawa. Era atulawa. Mofisi.
Office kidomole nabagena kujja nabagena kola nabagena kola handover wale chimu chibaita handover kuba kwa mugoro munene okwaye office yo ubogena kola handover oli aleta abantu beneba neba yingira office yo neba kebera buli chimu neba empapula zinaba noli na afuruma neba muwe bibye na agenda office yemu obuchiko nabo watadde bo babujjamu kati kati sengo omuntu ate jingira naka yo sija jingira mu I know I went so now. I can't buy it again. I can't buy it again. I can't buy it again. But later, Nasuka Najoza. Najoza. The office is a fool. See, you can get a moo. See, you gained a mook of name, Pia. Do you have your name? About which I didn't get them myself. I don't know. I didn't get a mass. Msao Muganda. Katonda olimbye ne katonda alengera mmasi olimbye ne instructions ne instructions akandi chitira machitufu yechiri instructions yechiri yechiri Muganda mukuru achirese instructions instructions ebintu yes wachiwa cha kugamba we bale nyo eh no chiroza noga katwanene wale kawali we chintu wachegera awo omwoya bakugambi indirectly kati ngeche chintu chi ngeche chintu cha dini cha cheche kuti sokenda ne wachibanga cha dini ne wachibanga cha dini yaba mazo kugamba moyo chintu che chikuti sokugenda wandu chiba chirunji chiba chibi no waliwo ne chinzo kubere chibi no tagenda yo ne chirunji no tagenda noga sijagera kubanga wandu waliwe mikisa minji ati wali mukisa mubi aha yo mukisa kuba ni wache yo no tagendi ndi Speaker go babagandi waliyo ne dogo ne mugana tekisoboka tekisoboka speaker aliko yatia office ye yaliko nakaze sigenda ngoli afu bigango nyimizego ndomole edogo ne woba togenze yuli kusanga wona ndi kusanga wona ona wotu kati toli laba kati toli laba toli laba ho ndi laba wano ndi laba yawo edogo ni kusanga wantu ona ona kwakati kwati choka singa bali te bamwagaliza te waha baso kukirizo zara balongo ngati bakwagaliza choka ne danti kati abalongo ba mikisa nyo eh abalongo ba mikisa rwachi babazina omanyo bela omu kubazina anti eri kali eri kali chaba ya gani aba speaker ya bazina okagazawa ya bazina wa omukazi oweri ya bazina omanyishi nga ya sebo Speaker yenna presidential ya bano natugamba speaker yenna oba muntu yenna wakamenta damu aba banena oba top something yabo oboga nakole ekintu china kubera mu mandate yachi yegwanga ntino because choba president ya bano natugamba ntino wa speaker bayino kuvaiba tulage byo gaga byabo oshagira wachidamu wale yakusabye byo gaga babirage yo eh aha taliyo basonga toli wakabi nnyo mu gwanga muneno toli wa government toli masajja abo naye bali top 5 because bicha bayino nagabe byo gaga byabo kadi speaker ni wale ndi wakuzina balongo yaino tula ganti nagena zina balongo egwanga itubero nena zina balongo kuwo ngati yatuitanga abafuna bwechima nino lichakola tulino kubanga tuchimanyiko baba abafuna ngata tukani mujemba no nedda chinene cho kuzina balongo it is a mandatory wochitegeza eno lero se politics bulijo otakuone weja nganga tukulenga ngoga tudina wochitegera ayogera bichi yararegera osegera it is a mandatory that everyone I know kula chaba ino ene wabato chitegede chabu waze eh osegera top gundi wa government ino kula ge bintu abalongo baba tute wa papa papa ya kutoko mukono lero asoseno bala bakone abakwasa bo mulongo Olungo baba de baba bajimu bade bajimu beru antira nga mama wabwe nda beru nga mama wabwe nda obweru bwaje nkusima producer ashenu de chawo kubana abo kubana baba tulaze mu kamera so cha dembo paisao bira bwerere taza kujejemya bana be nje batulaze ko nga geni nga yabalaze nga sife tubalaze aina fatu kize tukoyesa ko bifananye bya bana be genda yo balabe babujo bujo eh Nekati obweru wanyabu. Katika angubuze chivuzo MPTO B. Aba nao bageze basa bila mikisa. Nti babereba gaga. Okuno nye leza kwa angikulaga. Nti mama. Uwa bana papa baina momu kono. Mama agendo funo luguto ya soka. Wa papa. Kuguri omondi go ya genda. Na momu msalaba. Na mga magenda ofune abalongo. Rwavayo. Yayo kwa mulu Faransa, taraba stepa, fasto, stepa, pire. Tulaberi jirako. Olwa. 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 Olwa
ndoze mikono ne jinyoka mu chigumu bibiri balongo bahuba mbu okay nazala balongo ne baduga babaza ninga nazala balongo babo anyway to be kakati bwe bakuzemu nga batu sokulinye nyonyi na batu wana mukamange esala jiwampa Kwa mwana simanyi enseno karo yabade kasente ki simanje vulaga e kumanga akasende ka keshina ko kechazi abana bayine myaka emeka tebanaweza mwaka baba funide passport visa kati abo batamulya ku passport ya mama wabo kati abalero baba nabo bana ebifo aya bade basinga kumanya abalera Papa yaba situde nga bakabironi. Abalera nga ne baba babaga musirike ga. Ayo ne batununa kati nga tuogera kwe. Ano just nange simanyi kale. Nenze just atano na mukambwe. Nakuzina. Anyway, chechigena maso. Chechigena maso mganda wange. Tuli mukoposhere ndozo linga wengoze koze muko. Wengoze koze nayo nongaganye. Anze guno muviri gwachika. Okoze koze mona azisebu zis. Agwachika guno muviri. Aziseka tijesira basimanyi. Mama wenda ba. Dwe. Kushinga tumbe tumuliyongono. Sho ewuba abayongono. Tugenda kuyongona. Mungeri yonene soboka. Esoboka. Okuyongona. Mujja tuyongone ku olwo. Buli muntu ayagala okuyongona jangu yongone ku olwo. Nga musanvu Sebutemba. Yafirwako abantu be mukasasiro jangu yongone kutegereso bigezaava afiri akubidwaho kubinya jangu yongone tugenda kuyongone yageze ko mudwaliro no marawo da esawa satu nga tulutwa abayichi nchigiragi jangu yongone omanyenso biche yavake ekintu ekyo abo muchikubo abo nabo muchikuba msemba yo college tambiro mu city ntula mu kamera bwenti ngamba awulira anti no soina mulimu Jangwa uliye chitambiro musiti. Aulira chinne dagate liliyo malwaliro. Jangwa uliye chitambiro musiti. Chiba chancha. Ne bangamba ku musiti. Ne bajale bakubuza emirimo gena jijjawa. Otese tese kole otyasu. Emirimo jiwa abantu. Konza anti nayo chenche. Twagambye ogenda gabira bavu watu gambye ogenda gabira bavu kemini mogena jijjawa kakati bobo nayo ngona yongona mpola anyway abantu mwena mujye mwagire ku bantu bano tuga kubera kula bonita na kuzo mwezi musanvu week ejja ku Saturday tuna kulandiri mbo lwa sasage leso tujuze kala bonita kafe wo ke tusasane akoro kajuze bwatuma tusasane even no katono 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 katuru 10 kati tukagende mwa okoka bimbe ati ali ati Ati aliawa zanya koroba na yetu jamu kora kumpa kubanga abalimulimu batono na dalono wafu wa comedy abalimulimu batono Ben ebintu byetu kola abantu bachabira ba abantu babira ba na ye babira bide yo munda era ne ba appreciating gire yo munda Andi waga ama byetu kola byetu damu sibaruma asife na kati wada ba wali waba abase wali waba saka tale kafu ndo mole nkubulire abantu bayine ebizibu banangi abantu bayine ebizibu obanga okujozanyira omuntu sikiti emusese obe mukole kya girabe afune data mwana gwe ngalina kya kulya waka abantu bayina ku bizibu obanga okulaba omukyala nga amazo kuyomba ne bawa amazo kumugo banagamba kangende buli kimucho nacho nange kangende mu comedy Ngale comedy store ambere. Ozala cha abantu bayine bizibu bingi. Abantu bayine bizibu bingi lwansonga oba ambere oba revolution yene eri muku eseri muku kyuka tetumanyi. Nze nkiraba ki ku poverty and too much extravagance. Mbu abantu basasanya nyo. Ze kuwe no. Those who have so got up the Yes, those who have they have and they extravagant. Obochitegera. But abataina. Abataina tebaina obochitegera bali abaina basasanya nnyo yes basasanyiza woje tutafunira kubanga omuntu bwafuna sente ebisale bisingaze kyena linsanyukira njono babba akawumbi yes akabbe agende azimbe bizimbe abazimbi bafuneko abazimbi bagende bagule mmere mukatale wakatale azifuneko ogera kwekanga sente zitambudde nze nakuliranga kumwalo ngolimo nakunga ebyenyanja byaze bingi abavubi bagira ne babifuna ne baleeta sente mu mwalo abagula buli kimu ne batandika okutunda sente ne zibuna onna bano bo bwe bazifuna
And they what? The extravagant. The extravagant. Now when the extravagant. Never. Abantu bayine bisabye eyogenze na wala ugandi obusolya ne buvako nti omuntu okwa abantu babereyo sente nazifuna ebyo katugeze nafuna nga bilioni nagiteka mu nyumba ne silika cyagura nyina jawan naga nalya ndikati ye president nalete cyagira mu 7 cyarete kuri muntu ayina sente enkadde zivungise mu weekendo abantu batura mu kudo ne wakaba baziga kubanga omusajja ayina akalumu kajudde akomba ne bafuyirako yote ebiyenje bireme kulya naddayo ngakaluzinagula zimuwunyirirako natamula n'agenda nga teyetaga talina kyeguya emmotoka zirina emmere agifuna gavumenti treatment agifuna ng'entuumu ye tekwata obuzibu bwabo abantu tebagaba tebagaba singa mutuufu abantu abalina ssente ngezo batulaba ngaffe abantu abayaayaana okitegeera ate ra nebo bakuwa tezikugasa zibamu ebisiraani bobo oyagala kuzifunamu oyina kubba nzibe n'omugwikirizanga ayina ekisawo waki n'okisitulawo ezo zosobola okufunamu amakulu nezebuwi baba balogo nnyo balina agasiraani gangi ensi yabakolimirakolimira dda kale buli kimu ekyabwe kifu wagwe okimanyi abantu aba amazima ddala ddala oli afuna ssente n'asirika bwekye n'akulaba nga gwonoonya miliyoni 10 otegeke kulabulita kasoko nga 7 naye n'akulaba nawo ng'ayagala kafe nakutunuulira waliwo akavidi akatambula nnyo ku social media sente zali ennyinyi nga mulimu akaana akoogera dadi dadi nga mulimu neddoboozi eddoboozi eryo nali ndimanyi yaliryogera liti nagezaako tewakalabako kavidi nagezaako disikeri eddoboozi naye ngaomusajja omukazi mumaagamuma tozanyina mu sente jangu ebayo tojanyirayo nalisika nnyo eddoboozi eryo naye kati be baba tuve tutambulira abo babera ne sente ne banonya bazi spendingako ne basalawo abana babwe ne basomera ebweru w'eggwanga buli lunaku nga bali mudde ng'omwana asomera Nairobi naye nga ali mudde bino bya homeschooling buli lunaku asimbula ku makya ne bamudroppinga ku airport n'avaamu emmotoka n'emutwala paka Nairobi n'akomawo n'amala n'ali nnyinyunyi nadda buli lunaku bantu mmwe naye ne babeerawo bwe batyo mulimu abantu abamu ngaayagala okulya ku kyennyanja kya ocean ngabironaga nze buli lunaku fresh ngaayagala okulya ku octopus nga bakijja Nairobi nebakireetera kiweereze kujja buzinga ebya Nairobi byawano kumpimpi ayagala biri eri njagala mediterranean ocean newaleta ekyennyanja nakirya ina octopus ennungi nga byalya ng'obulamu bwabwe bwe butyo naye lwaki nti alina entuumu mu nju erina akasenge kaayo talina kyakakozesa wakati olengera omusajja oyo asindika ekigaali oli agenda omusajja oyo omulaba asindika ekigaali kye ng'agenda alowooza ebigambo nga 10 siisobiye nti nno yakula tayagala kubeera bulungi wabula layini mwakulidde eyo obulamu bwe ebintu byamutagalako oba toli simaati mutagalako olumuyatagalanakujjajjaweomolahakyembadegenda okugamba olaba otya background eno omusingi guno gwe gutuleetedde ffe okubanga tukaaba kubanga singa taata wange kati kikankigereze ku muzeeyi wange yazimba eno mu kibuga tewaliyo mataka gaaliyo naye nga muzukulu wagenda kubuuza mapeera eyo weeri olooza muzeeyi wange yali tasobola kuzimbawo yali asobola naye nlwaki kika kyamutwala eri enyuma muzukulu wajja kubuuza naye jajjaffe yaleega bulezi maviiri n'atagula kizimbe Dubai wanze nabadde njogerako ne mukulu gwange omu ali California awo naŋŋamba nane mubuuza tunyumyamu naŋŋamba nkubuulira Ivan nti okusoma kwa Amerika kwe tekulimba solo nga singa osomako we pa n'osoma kyoyagala nti kino nkisomi ogenda kufuna sente z'oyagala tekulimba yadde akati bwe kati nenze nkubuulire wano osoma nebikutagalirako ng'okuze ng'omaze okusoma n'okusoma nebitagala anti nebigenda nze kugamba osanga owa booda nga alina diguli ye nga olina gwavuga asikaali alina ekimundu wano amutwalire 10
Amdwali ya bi. Amdwali ku site wagendo kuma. Yasuza kuma walala agenda walala. Aine chimundu cha wanonga yasikali gwe bavuga ina diploma. Kati nga ogata diguli ne diploma. Nenge nakwe bonya bonyo wa bodo ono. Muchara we agenze ku cheyo. Mubawala mwebambi aina diguli aina diguli no muchara aha omwana kubawerera asasura mitwala na munnasale sebo aonga we bali kati bana abantu che baso kutukola baso kati batukamulamu endoze gama tusobola kubaka obulungi che kidufute tusobola era tulina kwerwa nako botege koli yono laja na abantu baje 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 nga gobago nenga goba dochi mine chidomo orienti Uganda yemu konsesi nga mabavubuka abagala okukera ku macho kuvubiri yogendo kola like someone to wake up and nangamba banange nkoleka nkole nangimbe munaka sente neme kusabiriza ye bogena mu sendala olabanga abantu ba yes bali nzo bakola benzo kwekanga okulabanga abakole nnyo nembera mu bakolera ngombo kusinga yafe kitegeza tosola begira agira nyako tukola musajja tukola eh tukola ne Uganda abantu bakole sawa nenze tesa ugano kwa government picho mwana ajisiba ko najiwo mulala kubiri najivuga ekiro bagatana bajimukereza aho najidda sinema lo mwezi ngate umude ngo kusirika kwayo basasula balance chokanga oli wabanja nga yali mukubanja yeye wabanja abanja zenga mba government yandi badde kola bwe kino kirowozo ne sente nezita bane sente ne kubisa sente obo tutegera nze nembera nga nina milioni zange waneno 5 ngawe nabira no mutwaro mushitegera achikole kati tunakola tutya nange nafe tukoyi twala baho ko ekisera yawagandi okugenda ogula ekintu ogera ne wiro balo ya sente buli muntu wa abali na alende chikola ne chibi nti abali na bayina nnyo atenga bawamu kati gwe uli oyagala bakendeze koko nabe gundi babereko koko nabo bayina koko kade bayina echalo chebu yongono chayo none kachintu echi boboze mumboze mboze eyo ndiye buyongono ensi yabera onga nonji nga nonji ehu yongono era abantu bali bajagala era abantu bajagala nnyo abantu ne bagenda bavaje bava ne basenga mu buyongono ne basenga mu buyongono we basenga mu buyongono ne baba bakuju kuju nnyo nnyo bo bajja balaga nino kuchala kwa fe kwa wiki eji kwa wiki emu era abantu babaniza by the way ne babaniza kumbe bo okuchala kwabwe bo mu mitima jawe manyi ntibo bali nabe bali babaza aha era nokutusa kati mchalo che buyongono ze nkubuli ya chidomole abakulembera tanna bakolachi tanna tandika na mutandisi kwali ne tanna tandika ngugamba kati wali jukira bali ndaba chakula miaka like bali moto erebu yongono tebakula ebu yongono mbuba abade bateka teka na karulu ne ye results za afurumye ngateka ndabao ngateka ndabao jeziri yona jakule mbero na deko na deko na deko ebu yongono tebe simba okute simba wo aba kulebe zina be simba kabe buyongono be simba wawe na ye gwe bavuganye yakube simu jangovuganye gwe nawo gire bot nawo itwa nawo itebole ere siye buyongono itabuse abo batu lati mu miti na galera ni anavuganya gundi ne gundi ne gundi kubalete na ye mbu bafu nayo ko mu yaye yajja na bagwa mu ngati yali mu plan akalo ke buyongono ne gachangalana mu plan te yali mu be bali Bwari bazimba olukwerwa. Omuyayo te yali mu pulani. Kali bakutaba koro bisobe buyongono bonna. Abasinga mu kokoro bisa nabagamba mwe. Eno buyongono kati mugenda jukola ki? Mugenda jukwa tiza wamu. Muteko nabagamba kati okoro bisa ko mugenda kukendeza mu kusitu kwasa ganyo wano ne wano ne wano ne wano. So bine bintu bye bili eyo munna. Ate waliyo ne kirwadde kiwominga. Ne kiwomi. Ebuyongono. Ebuyongono. Ero kulona wabo kuna agira kutuka oboli yao ngate bacha kungana kakati bana bakoro bisono bagambi bali bakati ya nyo bakunganya crowd kati ate omuyaye kwegamba mukoro bisomo na kati ngano za kubana amwele kena mbo chike na upipa wezi kalibono basoka baba jam baba jemela uligo sanga atambula mogazi kakarokevu yongono kagena tapu kabaitha we tusubile chikusho bannange abantu basubira ebintu ebyenjawulo ebisho gye batalabangako sho ennungi shegena okugwa mu budde singa nawo ojja mu budde shegena tandika mu budde egwe mu budde tetugenda kufaayo batonna tuko bootuuse solonga zifeka sogula tiketi yo nti ogenda kujja siti yegenda kubaawo omuntu oyo akutula mu katebe ka kasofa bulungi nnyo akatebe ka sofa okategeeza togenda kubanga oyimiridde nefaani yako security guluguru sibyakusindika
esimu yo jakuvao na ye because wali ebintu bibili organized bulungi nyo oshegera mugana ang otulola besho abayongono kasatu ku stage we pata shege nakutaa maruko akwa yo mpaka show we gwanga abayongono bali ku stage shota mbule bulungi nyo we wawo atusu tuina yani nani tuina yo ebizonto liko bigatuwelekerako madrata ndi chiko ina madrata nchiko agatuwelekerako maurana nreini agatuwelekerako mariaki mariaki jari agatuwelekerako king saha agina kubayo betina namukasa dax katero tuina bakomeda no kuve rwanda ruth ngendo bagina kuja watu yimbire ko nokutu hi okutubu dabuda acho le batisti banji tuiza no butaba malao yabagendo kuvela backstage bane babiriga manyi bajja kuitira huko bebali wabo abirigane nsomba byuma bakomedia ni bambi ah zibade sibamanyi nje mbamanyi bambi bakoze ka shoka wao bakafunya watu 12 abiriga dumura saundi ya dumura te wagenda ya dumo do bwo waliko ku poster te wa si si eh wadaka wadishi zazo zili chasimbuzi zavuza Njagala nnyo we manzi okulaba show ya Ivan ne Brian. Nzijenga nsasula sente. Oshitegede. Nzije ku mulyango kwa atemi twalo jange 5 nji weyo nyingire. Otulukawo ebitibwa bye bakuwangoze atete bikuganya kusasula ene dasebo. Olumulete. Olumwe ebitibwa bye bampanga nze ku show za abantu kasi byagala. Kati enva ne kuumira yo ne nsirikira yo. Ekyo kubiri abantu amba kola show ngate bali ready. Ya. Nakola show. Natavaliwinga mitwa jo jili 5. Natavaliwinga ka sente kange na budde bwange. Nfa ka sente cha ndibade show kwa ne bodi nsaba nsolo kuwe. Neka time kai kenzo kutula esa weze bibi ojompo ganye bwo ganze kwa marofe yo olumu chinkola bubi ekyo kubiri kye kiri kyo gambye ndi security otuka wo bogide boboze nga artist empisa je batuyisa mu ngo ogenda tuba safe chokato olumu ntuga yali lira bafani abazo kulaba kadwezi jira mu bafani nange ne mpita mbizibu bye bayita mbuli je simu ne baziba ne bakusokola waleti ekikomala ke mirembe nenga kula bonita emiryango migazi tukulike emiryango nge 3 wa chikungu nya abantu bajja kutambula bulunyo no kudde omuntu agamba ndino show yange eri mukanyabunya kanyabunya papa kanyabudozi bane nibo bandi agaddo muwagira wakutambukako bwana rekola nami lwachi bangamye nti ndi MP2B ona abwatuse kadimbu febo yagala okujjako bajiita batya bajja mubuuza mu bantu eyo gyoyise owulidde abantu bagamba batya abantu basabye ekimala alifa yagala kutujja mu ripoti kubanga bajja kunkolako shi endala nga ndi MP bambuze kusomooze bakikofunye ngambe bwe nali nangirira ekisodde kyansekerera what do you think gwe munda muli munda olowooza kosinga kusomoola owulira osobola ate nawe nja kusaba era bwoba okiina mu birowoozo oba tekirimu kiteekemu olina okubeerako omukulembeze eyeesimba we waffe yankolako olukwano mukwano gwange buli wiiki ampeerezayo n'emitwalo 10 nendyako nambuuzako alaivani wange oli bulungi bulungi byakola bye mwagala mwogereko ngaakulaba byakola bye mwagala nkutegeera awo tunula mu kamera baba byakola nga si bimwagala abuye franka byakola bye mwagala bambi kabuye abadde akoze bambi obajja mukuziika okikole ogenda kuwa oli wawa ogira wa kadi ki togira ku biguni tebikyaliyo ebyo ebintu totulimbalimba manya independent nedda jangu omusajja emiri ya maaso g'abantu yogera oluga olulimi nti bannange nze kidoomoole nzize ku kadi bweti ne bweti toswala omanyi okubeera memba wa paalamenti olina okuba nga oli muvumu kati nkugamba ki sikira kugamba mu uganda abantu bagamba ebigambo sirina kibiina kirala kyenyinza kuwagirira ngojje sirina kibiina kirala kyenyinza kuwagira mwana kyalina omutwalo gwange awo
Inda koto papa mnamuli mu tiketi. Osembe. Hey. Kanoka Uganda. Gavitu kavyabuse. Kanoka Uganda kasika zivu. Tetuina regulator waneno wa entertainment. Ntinga oboga teke ekivvulu. Josoko kuita ne bakukuru naku. Ne bakukiriza. Ne balaba ne jogeno tekekera waliyochi. Wapo la mungu ino kweka anga, mtu eseze na kuzomeza mumusambu. Nga walua na balabali mumiting. Na balabali mumiting, watu eseze na kuzomeza zezimu. Aba, neba soka kula mango, sadeyo. Nima neba teka yo. Nuga aba nangi, tukoze tutia. Ndia amba, tulemezeko. Ata ugamba kogendo jeyo muhindi nga gamba, senezo wateka yo. Tawzi sotu kutoba anja. No. Katila mchalibana bato. Bine vindu mungu ya kubiga, nyo. Ensene rina abantu abatayagala bana bato bafune sente. Nadala. Beba uri ati basobola komba bigere byabo. Ojja kwekanganga kati kino kitegere kupanula lero. Oteeka okuboina abantu abaweranga batano. Nononga inanga batano ngo mulimu gwabo. Abasirikalawo. Kuba mu corona kuba kabalonda side endala. Na hilo akubandi balondera abawo kamera nge tunudde mu bafu wa tikingira. Like na tikinga nupu nga bamulaba. Nga yemanyi. Nze bennina bemanyi. Banji nyo bayinza okuba tebalonda nupu. Na ye bwe bamaliriza okulonda bwe bati. Newe mba nze nga nze mukulembeze. N'olonda ekibiina ekirala ekyali mu buyinza. Nkugoba. Naye kati ekyokubiri, Barack Sezo ebaamu abantu nga bitaano. Ne muvaamu obululu 10 ezi. Obulamu. Obuvaayo mubaamu abantu nga bitaano. Obululu buvaamu 10 ezi. Abaana baabwe balonde ngeja. Ne mundu zaabwe. Mukama Katonda natuvaamu ne bakuwaamu mu bukulembeze. Kale omwezi nga gumbwe guti. Gumbwe gu ne bakuwaamu kikyosa okukola ddala mazima. Buli atubbi akwati. Oli mukulembeze mulungi. Ate singa ofulumayo mu kisenge. Ng'ofulumye mu kisenge bw'oti. N'osanga omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nga tuddawo mu ddiiro. Atalina mukuumi n'ogu. Talina yadde. Ali awatu. Asirise bw'ati akutunulidde bw'ati. Ngofunya mchisenge bote olimu kusiba mapesa goje kusimba. N'omusana mudiyo lyo ngatunde bote. Tewali wa SFC ya deni. Tewali na kulaba ne kamera teziri wo. Hey! No vibe. Nkolera front page. Mange nakula bika ku front page. Jaji. Hadi kukuchi okula ki? Zonto. Na president ndasanyuka nyonyo. Naga president na. Nefuru bako ningina production. Na yoga yu ewa jude. Mshigidi. Ali na jana ngamba. Bano nye mwe. Mshigidi. Kati mfuruma. Nga wali wa droni. Na wali. Nenda liri muri anga hao. Mshigidi. Kati wano. Kati wano. Radio wano. Nga wano wali wama sinikana. Metono de wano. Mbamanya wawo. Mbubu obuka. Sibali. Baliba aliba zena bali. Mbubu obuke eri. Abeno bakwayo. Mbubu mbubu. Kati ngeriye manju wa shikomena jogambo kubuka. Na yu wali yo. Nekukubo. So musiba tano. Nenga wadonda waine mundu kwebati. Fumite mbozi. Kakati. Nemba yo wendi. Neba andeta o. Nemba bali hoyo. Namunyu miafande mjebale kwa. Bopeto baba ala tutenda. Bali bafurumye muko. Mwana hali teba kwa lize kumache. Teba kwa kumacha. Bazi se tukera kuli kodi inga bizonto. Katiba imiri ndao. Script waziba wadenda. Bali nda. Script weyeli orede mpandike. Bali nda tufurume. Tukwende tukole. Katiba liwa furuma. Droni weyajja. Yabasi mida kwa mstibizi. Nebaga bano bafani batubuza ako. Bago bagolola golola ensingo. Munda. Eyo nekuula teyasirika nakusirika. Bone ebalya.
kadi fetu ingire ya fe wano ngo jingira boti nga bakutwalira ke mundu boti notu kamunda abulimo musajja yali bwati yare de mwali atunuze no kumulyango no yingira nge mundu ziri yaga linyoko linyoko no linyako ne kuula ne duka ne vuga wano we wano nge yamuka speedi gara de koddabo esebo negenda kati erine simbula neno ne simbula neri ne simbula neno ne simbula baba siba kantu ntuno kebabi ne kantu ntuno waachinga ne jo emboro keringa geyena malise eri wange babia bajivuga speedi nene malise eri wange noza matama gaulu okuyinga kota we bengu gama ntino simayi bano batika bichi nemu onda banjogera nze nalita yo manyi Ostege. Kati chetumanyi. Ate buli ayitayo. Just to ina kwetondera kwetondezi fe. Mbaye. Because buli ayitayo teri ayayise yo. Nadanga mwali. Na chechemo. Ah utunira ku muganda wa fono. Gundi. Eso bola. Rainy. Rainy tacha akola mu video boya. Obo manya kesi si eyo bezene wambe bintu nokama washi mutuba yabumetere tacha abukora bwo siwe tani ndi wa tani wa ajama banga wandi kai manya 100 skits of revolution sibula ba ngezo si sikala sibula ba to ayo chabasanga kubuza chichino chagula nyaliwa ii ye question ye sokera dala dala nga wakatuka baga chagula nyaliwa ndi bana isimanja abira muite muita njogo tendereza muite bana isonywa ngo siri sonti bana isonywa yai banange muri ngo yingira ko munda ngo sanga yabaliyo abaliyo nga waganze mazane miezi mukaga simanyi koti simanyi chi oga bintu bya dala bya dala omulane bamuleta nga awenyera bwati Emboze no ya muntu wa bulijjo. Ojalia omwenja nga ino ekiwundu wano. Nga bakimamirira eddagala buli lunaku. Oli mupya wa lunaku wa dakiika. Era munnange katonda nakubeerera wa kisa. Okyali mukolowooza ogundi ojja kunnyamba, gundi ojja kunnyamba. Munnaku ssatu n'okiraba nga kikaze. Nafuluma ngago batutte okufuna obujjanjabi naddanga kipya. Nga kipya obanga kiri walala. Kati kyetwebuuza ggwe wakomawo kyekimu because tuyinza okuba tuli wano nga tuli mu byogero nga ogenda kutuloopa naye teyakyuka mbuuza lwa simanyi essaawa zino yandibadde tayogera osineka ebinyi Reini ulewa na chakora muntu obo. Nze na chitululide jyo. Yari ya mutabu kare. Yara niso zanya ono komedi wa fuwamu. Na muku mida. Na muku mida simu. Nga jaka malo kuunya jino jema tumbu mide. Muganda wangi. Na kubila manager. Mutawe. Mutawe. Nga muganda wangi. Waliwe chidja wo. Siwe chidja simu utu. Nga kuchempulideko. Awantu ebe uwele na kwemuli. Kari. Ninda kati kusawa zino bonga mandiri bachakola then baraka baulira 300 skits of revolution tezichangira ekizibu ekiriwo nti abantu bano bakutulugunya nenga byoyogera nabo babiraba mu mazima mwe bagirira tubaleke bakole ebintu byabwe tofai buli kimu kijja kugwa bino ebintu byakuwulira nze kye nali ngumiddeko nali ntandise okulowooza nti jajjange bwe yatuuka myaka 9 yafa bagamba mu Uganda life span ya myaka 6 bw'ogitunula bw'oli n'ogandi life span ya myaka 6 bw'olaba agisusseemu kisinziira ku ndya nendakiteko ne famire oba okyatendeza nino yagiyitamu n'olabayo jajjawe nga wa 10 mwaga noza kati ono okuweza 10 mwa 3 akyalina ya 5 kwako ne bwana nkunkumula kaana kyokka gwe mwatano oyinza okuba osiseewo omuntu akufuga abaganda bo nafuga abaana bo akaanako n'agatta n'abazzukulu n'abagattako swit mpaka wala nenga tulina kyakkola anyway kakati show ya sentimeka show ya mitwalo ebiri egye Uganda
Pia ipia mitwale itano. Yes. Emeza ya mitwale itano. Atano. Atano. Ni meza nga zirudeo kugwao. Emeza za wedeo uzo. Meza za gwao. Mpozi. Mpozi zinga. Oli wango oze. Netukufutika futika muko. Nyinga zo za wedeo. Kakati. Za wedeo. Kakati. Musa wazino. Lukede. Jeno emu kakubye simu. Njagala emeza we mburi yosa ama nyanti mugera kukora. Nani ena? Jeno MK. Njaka wese meza angawe mu. Ujyo sama yanti wane ujyo mbade bize. Ngasina bookinga. Njoke la nani ono? Tumbetu. Yaha. Bookingi yawe meze musene zeka kusimuchi. Ngagenda kuja kulaba oriyo ngono. Evi nya simi ni mamina. Mbali wagwa mu. Acha yongona. Ego usaje otuke kisera no bulanga. Tuchanga ngokuye. Ngokuye nga is too much. Ejo bade simanye newe kila bide ku muzeyi wange baba. Bide wali. Ewa. Ntina. Utewera bidako. Omukuru akubye sima ayagala yo emeza. Nekati. Mudufu dache kiba kimukubise simu. Oyagala jebuzi. Ando ngambi ya ziweddewo. Kwa hana? Mkubuza ntira na yomuga ntiza weddewo. Mwanzi mkubuli ya mazima ye. Mzee mga amba ne mga amne mkubuli ya mzee ntie. Kozi ne mzee. Mzee? Mzee. Mtu wanze miaka atana abageze mzee. Yota nikina katiko ina oteke dada mwita mzee. Aweze za atana? Hii. Kaita ata inemeka? Kwa samfu. Mweta. Tata ya zara inabili? Wachinana mwita. Sanfu mwetano. Sanfu mwetano. Mwema chinana mwebili. Chinana mwebili. Abole miaka kumi na mwenano kweze miaka chukumi. Chukumi. Handi katijigato kwa wali jabili ya bili mukaga. Ejitu kata kwa bili ya sato. Chia soko kuiga botari ya alia. Mugana ya mugumu. Chioche nagande. Kajia kwa masiki. Echimu tawanyamu kati chikele muzo ganyamu. Ndi amanya agazunga Uganda no gainzo kewa. Kati simanyi manke pokisi yaze. Muganda yama inzo tuzayo. Manke pokisi, umbusuja gwenchima? Bino vigundi, binamusuna bino. Namusuna inzo tugaza. Musajja, kasaba atandise musimanyi kese zeyongede. Muambale maski, munawe mungalo, temuku ngana nyo. Nati demu. Nene Kampala tevina tuuka? Neruli mwebiata, ni Kampala mpula gunomaka kuchari muko. Onoleo kuingila bili ya bili mwetano walinga na musuna afuse chitaro. Owe manke pokisa avudewa. Avude mbili ya bie Kongo. Itabe wakamba Kongo ya evalete na chepuliche bagara. Kati tukenafune muna mauli de Kongo wa manya akube guli de. Kusalo ya Uganda ne guli. Kulo kese na wade nya. Lereo kutano neruma. Kati wake na gamba kese mu ya torose. Bara disi boba atanise doku unise njiri. Temu kungana banange. Temu amba. Mubisera bineno. Kati bara disi boba atanise da. Okuji isaisamu. Nifakti ba deputy beba kule mbede. Kati bara disi waga kujia na waba chikumizo. Ne kabineti. Ochi ulide. Manke pox soyo. Manke chi? Manke pox. Manke pox soyo wakwato ufa. Tule bulu wa deputy. Anje bikuruma. Bikuruma. Nese niga. Bisiga. Butambu. Nyezi. Nchiraba ange chigende yomutakatacha asola kujira ambula Uganda. Nisonga sebo. Kukona iwagira mmozo ganyamu. Nisonga yoweri. Yoweri. Tunde wali. Yubona. Yukushu. Tewera bila kona awe. Tewera bila koku bintu ungevyo. Meza. Meza tu mugambe. Nenda. Kuwange meza zawe dewe mugambe. Mukama wangu. Ati zawe dewe watu tukoletu. Agena tula wa. Siye tejude mukama wangu. Chokate enzi baba kubye. Wanchi sobila inzo kukuba. Kushoyo. Mumugambe. Mukuru. Yetugendo kuogera tojja kubyagala tojjaje bagenda kunyigiranga wegulido kunyika bireke kola sekyo mumugamba jangu mumubulirire ddala kwate mujja mufuna bi mugamba mubimugambirawo ndya singi mingini nyongono ngono simini nyongono tata wo misimini mami ni nyongono nyangini mini nyamini ma ebaka dene misimini mimi ni nyongono ochogere botyo akirikire bwatya Bategeza aji. Akwataka girasi kanyo mu kumazi. Amalizo unyo amazi ge. Amazi. Asituka agende. Mutandikira muga ha. Agende kolachi. Yonye.
Anyway, mukunga abantu baje kushoya. Eh, banaye tubakunga abantu bafe abalunje nnyo. Nina kuzo mwezi musanvu Septemba banange uru mukaga runene. Eh, mujye mwe yiwe. Mujye tunyumbe. Kwa bantu gobeko by the way. Eh, abantu bajye muri banje. Abantu no banaye mugende. Mugende ke walaleri neri. Mwa abantu yiwa bane mutajja. Ah. Nefe tubasubizo bawe kirungi nokuba wapaka paka kuuli. Maliseri tojja kushoya. Toja olino unamaka gundi akataleta bantu. Kankulangire ke kya magero. Jagala mukama Katonda abawo mukisasho ya mwejule. Amen. Mugobe na konga mbadde mwagala. Amen. Buli kintu kitambulenga mukyetaaga. Amen. Jagala mukama Katonda abawo buddo bulungi. Amen. Ababalwanyi sabo nabonna. Amen. Bagende mu nsenyi. Amen. Amen. Jagala mukama Katonda abalangire ke kya magero. Amen. Mulonde bo kubera ba adviser ba comedy. Aba adviser ba president Museveni ku comedy. Ah kalia. Musalamu. Ah amen. Temu bwagala tebuli yo bobo sebo wawo babu wani anti bungamba babu bawe bila kusalo yimbi eri balonze muyimbi eh kali waga eh comedy ono abantu bambata sho kubanga bategera tegera bitu adviser wange eh bwani munene come we give you adviser how much kayando robot wetika no rwala nda ko never kuye muwanje zaba ko comedy ani bali yeri Tebali yobbo. Eh, babo tebali. Tebali yonene na platform ko ndalinga ndaba be mu rugunyaga. Ee kati fe. Bale tuli ba creatives. Ndadi. Eh ne bajagenda go balinde. Eh chenge. Ujingo tatudde alabika kati. Eh. Eh aliye yagira. Kale. Kambate. Amina. Mugende muyiribe. Eh. Kaso tukubye kama mafuta. Nda kubye kama mafuta. Eh. Tugenda kujuza. Mugira kujuza. Ne kulikandi. Kulika ile. Uwa. Ewaka. I want to bagambe na vudeyo. Bagambe na vayo. Eka. Eka. Ah kumanyira. Kuliko omwana. Naye abadde mubbi kimanyira. Kana kokaya.